Katugendeko mu ndobeso, waliwo munnaffe ono aweereza abubaka. Mukunja gyebaleko ssebo. Munnange nno nnamuuka obuzibuzibu mbadde njagala onnyambe. Nina omukazi eyannyingirira mu bufumbo bwange naye mbadde njagala omundobesezeeko olabe oba y'ayagala bba wange Gerald. Bambi mbadde nkusaba busabi kyonna ekivaayo ŋŋamba. Namata. Andisa. Jebali. Nina byenjagala twogeremu kuba olina abantu tusobola okwogeramu. Omanyi se saagala kukubuulira nzaani. Bwe mubeera mu laavu mumala ne mwogera gundi ye yaŋŋamba. Eh? Kyova olaba nkubisiza na kolobokisi. Eh, kakati waliwo byempulidde wano byenjagala twogeremu. Wamma Gerald mwakyawagana. Bannange erinnya eryo lyoŋŋambye ani? Gerald mwakyawagana. Tombulya linnya eryo. Ki? Naye nga just nafunamu olubuto naye nga ampunyira bubi omusajja osaana kwogera ku linnya lye. Ate kakati sinabitegeera kubanga bagamba nti mwayawukana. Tetwayawukana, oyo omusajja nkyamwagala, tetwayawukana. Ate nga wavaayo ewuwe wano ba? Just navaayo nga nina olubuto lwe naye nga mwagala. Lwakuba nti wembeera naye seewulira bulungi nga ndi naye. Lwaki? Ampunyira bubi, mpulira nga siri steady nga ndi naye. Akuwunyira atya? Kiki lwaki Ampunyira bubi, ampunyira ekivundu, mpulira nga seetaaga kuba naye, nva mpulira nga ebyennyanja ebimpunyirira. Oh, oh. Bannange ng'olabye. Emirembe ginzigwako nga ndi naye, ampunyira nga ffe n'omuvundu, ampunyira ekivundu wemba naye, emirembe giba ginzigwako nga ndi naye. Kati ko gwe nti komuviire? Temwetaaga kubanga mba naye, mba naye mba sirina mirembe nga ndi naye. Kangira mbeera ewaffe. Anti kati nawulidde Njagala kusesema gw'omutuuli ama njagala kusesema mpunyira ekifo ekibi. Abeewaabwe nawulidde nga baagala mufunira mukazi. Abeewaabwe? Bamufunire. Bamufunire kubanga era nange kati oyo omusajja omwavu omunaku, n'oyo agenda muyamba ki? Musajja munaku, musajja mwavu talina wadde ekikumi. Oba bamufunire, bamufunire. Bannange, ate omusajja gw'ogambye nti oyagala? Bamufunire, toka munaku nnyo mwavu. Ekyo kye tweyongerako, mwavu munaku talina wadde ky'ayina. Kati ate omunaku lwaki wamufunamu olubuto? Bakazi kamanyiiro nakwekubya yaka. Era talina kyali, talina kyali, talina makulu. Kakati gwe omusajja singa ombuuza biki ebyo? Wamufunamu olubuto nga tomanyi? Tombuuza, tombuuza bitakwatagana, tombuuza bitakwatagana, genda obibuuza abeewaabwe, ndeka n'okundeka. Abo nsanga nga bayiseewo. Kati embuto tuziveeko. Ate obanga oli lubuto nkuwunyirira. Kakati tukuli tutya? Ate munange bw'oba owunyirirwa omuntu obwesiime kuba agenda azaala omwana akufaanana. Ate emirembe buli wenzija vaawo wano mpunyirira, vaawo wano mpunyirira. Ate kati nno waliwo olukusiima oli ng'oli tasobola kubeerawo otyo, abamu ne beetikka n'amasaati. Kati nno mpunyeko nga chipusi naye mbu nfunyira nga enkota yaffe n'evunze. Ndobesa omukazi agamba nti omusajja amuwunyirira ng'enkota yaffe ne evunze. Ebyo bya bulijjo. Bibangawo. Bibangawo. Naawe byakutuukako. Okola ki? Wamma mwe mukyogerako ki? Endobesa omugiwulidde. Owekijumbako ki? Mu ggombolola y'e Rwanda bakwagala nnyo enno nno mukulu Mukunja ne pulogulaamu eno ne Nakatyo n'Amooti. Kaakati omukyala oyo bambi kati omwana bw'aba omusajja ng'amuvumiridde bw'atya naye anaalabirira omwana. Nkugambye. Nze mu ema abakyala mweddeko. Twebeddeko bakazi bannange. Ah, leero oli Mwedde. mukazi munaffe ku nsonga eno. Abasimusimu asimutya bamikwano, nze mama Zayo Maya. Naye bannange, omwavu tabeerengako n'akake. Ah, Mukama Yezu, banamanya nti sente bakola nkole. Kati ye aliyo ewaabwe, lwaki tavaayo neyezimbira ewuwe? Bantu kwebuza magezi. Mwebale tuweereza bamikwano. Naye olunaku lumu nange njagala funisa omukazi olubuto neetamu aveewo, mugamba gwaba avaawo. Owulire ono promota mukyako kyopeka kyanti musakasikende. Ate gwe ojja akwagala. Owulire ki? Atandike okukekeza ennyago. Eh, eh, owulire embuuto. Mukunja, Nakaswa n'Amooti, yenze Birungi ebuwambo. Naye Mukunja, ndowooza omukazi akitegedde. Ee, akitegedde nti nno omusajja alinayo omukyala omulala. Sigadde Birungi ebuwambo, Mukunja. Naye okukwana tekuba kukyawa. Aya, mwe abasajja we mukimanyi. Kuba kumixinga. Nanti si kumixinga. Mulongo Medi Nakaseeta, mbambi omukyala yafuna lumuyisiza bubi bbaawe. Bannanga, olubuto nga lwakunyisiriza obubi omusajja, owulira nga akagwigiri konna konna n'ak'omubuvubuka konna konna katukira ku ggwe. Banna, era kati ku budde buno tosobola kugamba nti tebamulabira. Ayinza okugamba awase ne bwe baba bataano, talina kyasobola mwogerako bulungi, naye bw'anaazaala ajja kutereera nnyo, mulongo. Ono abeera Barnabas, ambasada w'abaluli nakagendi. Naye Mukunja, omukyala oyo alobeseza munne, ayagadde kumanya nti bye yakola byatuuka. Bituuka yongeremu. Webale. Olubuto lwamuwuula, olubuto lwo lwamuwuula. Naye bannange abakazi, owaaye mwavu, omwavu we yakufunisiza olubuto, ate munaye owewaka teweeyibaala. Kati ayinza okumala okuzaala era n'addayo. Naye bannange abakazi, onoomalinda akawuku. Eh, nkabbo ka muwala. Genda kajjudde, kakuma kajjudde. Ah, omukozi wawaka kujja kugamba nti anti anko nga ekiraaso banajja naŋŋamba biri biri. Biri bibi ebiriwa? Nga ayagala kulya bintu. Eyagala kulya bintu. Kati gwe lwaki tokola omutima gwo kyekugamba? Gwadde oyagala muwa, badde oyagala mumma. Ati nange enkuza ekimala. Aha, kati kola omutima gwo kyekugamba, naye towejjusa ate tonteka mu bintu byo. Bwe nekyanga nga ŋŋamba mbu abadde aloota. Akayimba kavudde bafairota, agamba nti thank you Lord. Esimu yaffe 0 4 21 52 05 ne 0 4 21 52 37. Aba WhatsApp ku 0 7 5 2 23 79 63. Bakazi bannange, Ah, oddamu eh, ki? eh, eh, eh.